program, Zura Mazman tana fa Zura Mazman Express and Umar Kakan da Ani Bojo Gai da Gai da Chama Madabat. Sun yi ganuma so. Sun yi ganuma. So sun yi gawa numa mun sai presente do bai janja. Haka mun muli yau magara kun da ku magara kun sun yi presente mun sai janja. A bere yan guri da yau ku DC. Na ne bero. Guys, I love you so much. Abantabali Oman, abantabali mu UK, I love you so much. My complaining, all about sending the message. No ngamba mu abali mu UK, Australia, abali mu France, mbo nera bira abantabali mu France, mu UK. Then ina bachali banga abali, abansending the messages. Abali ayo wansi, wansi yunga mu. They call it what? The Latin America. Wansi mu Chile. Abali mu Chile. Mbagalanya abantu abali mu chiri guys ana Uganda mbasa sana ensio na then Uganda twalwa na abachala abangamba abatumireko abali eyo wansi mu Brazil so abantu abali mu chiri abali mu Brazil abali mu size wansi eyo mbagalanyo mbagala dala mikwano jani wale abachala omuchala wa Italy bwati ali Jamaica. Mbagala nyo, mbagali dala kasubire ntino mbatumideko. Then, bagai bange, walu simanyi Richard Robert Basi chabajukira bulungi you in South Africa. I love you so much guys. Mwana Jemuli, I love you so much. Mbagala nyo, mbagali dala. So, mwame mbaga meno senyiga numaluma muko, sigenda kuogera bingi na ye. Program jetu gendo ukulabu ulualero. Justin the neunya we unya. Neunya mankind. Over mankind, over humans, over abantu mbe unya. Because go on is a center to handicap business. Wogambi lantu na baku feze taka, baku feze chino. Wono onyeza sento vereko ni chozimba mula mungu. Aba nalabano onye sento kununula lubali. Go work for investment into Kutov Kadevu Satubu Nabutan Gulepoloti. Abarabako investment gained a Kununula Luvali Wabwe. Which is very okay. We are Africans. Africans always interview Munga Vialu. Na ye, what have you interviewed movie Twitter in a Kukuliza? Simani a chin to Chaluvali Chinokatiava so Vachi in his new Muban humans. Simani over. Nama wanga malala like bogenda munse ndala nabo bakukuliriza nyina kuzino because mukusoke mabega keri kintu kya lubale kino kyali tekikuliriza nnyo meka tolaba nabayimbi basenga ndo bavayo ne bapanga abantu ne bajja ku stage awo ngafunye abantu be 10 mbwe nayimbo oluyimba lwango lwa lubale nga mugweri mugamba lubale abalinye nga babayola babateka ku stage you know that kind of nonsense. Kati nora bawo nga bapanze panze abantu kati nako zino n'abasawo nakuogenda oyo lubaale wo wamwe yakuluma simanyi lubaale ayagala kuwa sente lubaale ate kyalinga nnyo mu Baganda kati ogenda okulaba n'omukaramojo watu bambi atamanyi na bya lubaale bwaveeri oyo lubaale wamwe yabagana okwambala engoye lubaale wamwe yabagamba musibe mutangira kwegamba lubaale nafuuka lubaale nafuuka lubaale kati ate abasawo bakiyigirako nnyo okukifererako nnyo nkikakasa gumwemwe nabena abagenda ku basawo 9-10 bakomekereza bakugamba lubaale yakusa obwavu lubaale yali mu makago lubaale kati kyasukkako neyo kyandikomye. Ate katika usimanyi ono, walukaga ya gena na ayimba usimanyi rubala numa. Ha, wasawo ndi wazimu wagamba katuhuna, akabikuse. Katine wogenda wazima dala gerinyo likuluma, awalubale ya nileso kuluma. Kati omuntu natuko kwetu undake bibi, mbu atereza lubale, atereza empeo zechika, empeo nezifuke empeo gundi ya bempeo zange, gundi ya bempeo zange, no gamba banaye, zo ya ziolera wa. Ebintu binoze mpyo gera kuba zibula maso, because
simanyuka waliwo musawu wano mu Kampala n'ebitundu ebyetaroddewo nga simumanyiko okujjako nga yavudde South Africa jjo nga bano abakubi b'ebitabo because abakubi b'ebitabo bamala obazingako eri e South Africa bajja wano ne beefuula bamaseeka basomi b'ebbulwa abo bonabona bamaseeka bowulira bamaseeka bakukana okaseeka umala just kawawao tekalina makulu bale obabayiga products zaiga iga okutendeka iga eya akatendeka bubi naye va ku obo buseko naye bano bamazibo wulira nga togenda mula bako abera ne branches nga 15 wano emukono ne yeyita Sheikh Abdulrahman simanyi bichi no wulira simanyi erugazi ye Sheikh Abdul simanyi Burhani no wulira simanyi emaya ye Sheikh Abdul Karim bichi nenga baseko ezo ziba just branches bwagenda ku radio zenja ulo yera nga manya genja ulo bwabera ku radio gundi yera ga Burhani bwagenda ku radio gundi kakati gwe abera seko mu kati gwe yabidde Masaka agamba Burhani yanzibye gwe yabidde Maya agamba Abdul Karim ye yanzibye gwe yabidde mu eri aga kwe gamba ninga baseko bwabera ne bu branches bogenda babera olutimbe takulaba agamba simanyi muteka wali enjiwa simanyi obuseta wali obo salira wali tomulaba babera mulutimbe kati bwezu bwejunya bakutuka nokubuza seka ki nga abamute muma temuba manyi na face zawe bafanana because babera eri mulutimbe oluddugavu ngeno watadde wana akabani mu madiro gabo temubeeramu na ntebo tula wali natandika okunyokeza akabani nga bwatuma bavubuka babeera abavubuka biba binenenene bwe bitinga byambadde bikanzu biba ne bimpimpimpi bwe biti batanya okubeera n'ebivubuka ebizibu bwe bityo nga tebitegeerekeka ebikukima eri ku kkubo bw'otuuka ku kkubo bbolo abakukimayo ne bakuleeta wano abo bonna baffere konko baffere gwolowooza ye Katonda yamuwaaki ntino yalina okusomera eddwa oyo gwe muyita Sheikh oba ani Katonda ye yamuwaaki nti eddwaze ze zino tuuka waliwo omuntu Katonda gwe yatonda ku nsi kuno ntino ye specifically yatuuse eddwa eddwa kitegeeza sala gwe waliwo omuntu specifically ng'ono Katonda yamugamba nti no gwe abaddu bange oba abantu bange be babeetaaga ekintu gwe ogenda obasabiranga okisitula okindeetere that kind of nonsense biki byasoma mu Quran gwe byotamanyi abamu baba tebamanyi na Quran omugamba nno asoma Al-Fatiha nga tagimanyi na gimanyi naye n'ogenda ne bakukonvatinga ne bakujja kukusabira dduwa ne bakugamba kati ate obugagga ate ne bakuyingizamu ssente ate simanyi olubaale wammwe simanyi empewoza mwe zakusindikidde ssente zazinye gwe ne bakomekera nga bakubbye naye nga naawe wenyini nyini totuulako toddako ewaka n'ogamba bannaaye banange bino mbyogedde byebindwaza nessenyiga mumundwaza nessenyiga because I keep on repeating myself ebigambo byerimu mwaka ku mwaka nga mbasomesa abo bwe muyita bamaseeka abasinga obungi baffere abantu bo bayomba bamanyi okuyomba bamanyi okwogera bingi naye that is the fact baffere bemulaba betulunde Kampala n'emirirwana eyo baffere abantu kati bamulaba ku social media abo simanyi abeeranga ka video okalaba kadakika 5 nga kugezeeko omusawo abatambuza efudu simanyi ono simanyi jajja gundi akomya ebibe waliwo n'ebipozi bye nalaba ku Facebook ebyekisiu simanyi Abudu Aziza anyumya emboozi ya Illuminati simanyi emboozi y'ennyanja simanyi abagagga gye bajja obugagga n'osanga abantu nga bagoberedde ng'ataddewo ennamba ye n'osanga oli kadamu mu n'ogamba oba kino kikadama nkikwata ekisemeko jasa omukwe mbu nakyo kigoberedde kigenze simanyi mbu kibuliriza emboozi ya Abudu Aziz simanyi ogenda mu nnyanja okukina n'ogamba gwe naawe busibu ki bw'oliko ng'omugagga we natuuka eri simanyi obugagga that is all nonsense aba abasawo bonna bwe muna bwe mulaba nze mu Uganda muno naddala mu Kampala wano
uwebe ilango umusawu nga chitufu yei to musawu wechi nasu wa dara ajia facing nga kangambe na umalu chitufu ni musawu wa dara abanoko ndabe musingo ukulaba bagfere sinso wala na kumenye umuko because bonna wanwano sima ni musawu wa stay nako istora wanu abasawu abali wanu mu Kampala nimirwa genjogera because jepanga alideje nzalibwa mbamani ebitundu ebisigadde sobola byongera because abasebe ebiliyo sirimani naye wanu omusawa bemusingo kulawa ku social media mu bagenda kuyomba nenze mbabuli because nze mwenyini nyini tewali kye basobola kunkola nula simanyi mbozi ya Abu Aziz simanyi agenda mu nyanja nola boli ka video katono nyo simanyi komi yao simanyi kati walwe yaitanga simanyi haja tyani simanyi ani simanyi ne je yabulira nola kave simanyi obugagga gwayagaledwa ayagala obugagga kakati ye mwe nyinyi nyinyi asokeye sabira bere ko obugagga yite yagala obugagga simanyi seka gundi asomeddwa n'amala ebizibu naye ogenda okulaba ng'ebizibu gwe byetololerako simanyi seka uma asomeddwa naye ng'ebizibu ebimujjuddeko ye mwenyini nyini ye tamanyiddwa yabyesomera ye bimuveeko buli ssaawa abeera ku mapoliisi guno musango gundi simanyi nvunaana gundi gundi bamu ye tayina dduwa gye bamusomera ye tayasobola kwesomera ebizibu ne bigenda banange faba mtu asalawa amanya gafe tuguno na bantu batuchawa abantu batuvume abantu batuwalane abantu because for to ino balabula siganye katonda yawa abantu ebitone ebyenja olo siganye waluwanga abantu asolo kera kumacha nakutaza nakujanjabe kizibu gwe kine kizibu kiti katonda yawa abantu ebitone ebyenja olo ngagwe nange we tuine ebitone ebyenja olo abamunga tetubimanyi buli muntu katonda yamuwa ekitone ekyenjawulo ekyawukana ku mulala wadde abamu tetumanyi bitone byaffe so bw'okeranga ku makya ng'omuntu katonda yamuwa ekitone ekijjanjaba kituufu nga jjanjaba n'ogendayo ng'oyagala akujjanjabe n'ogendayo ng'oyagala akumaleko ekizibu n'ogendayo ng'okukituufu olina ekizibu ng'agenda kikumalira n'olaba ng'akukonvatinga ng'akujja ku kizibu kyo akuteeka mu kizibu ekirala atandika okusomera diiru endala naddala diiru simanyi bwe mu ssente simanyi ogenda ku nsozi simanyi ogenda mu nnyanja simanyi oleeta okuleeta kino that is nonsense situka mbaawo tambula genda katoli omukyala program zetwayiragako emabegeeri omukyala yaferanga omuwala simanyi mukuyingiza luminati bwe nagamba omuwala gwaddamu okusindikira message nnongenda kufa mugambe enzito olwaleero yamugamba bugambi kiwala gofuuse mulalu so nga bwe nkugambye omuntu yenna yenna gwe gwolaba ng'akujja ku mulamwa n'ogamba nti nno nvudde kukuzijanja banyingiza mu bya bugagga simanyi biki walk away omukyala yavumye muwala simanyi yali program zetwakomawo okulaga luli simanyi mwa ya gambo muyinza luminati na gambo mwala gwaddamu okutisatisa mbu agenda kutta mugambe nzito olwaleero luno nzikiriza okufa mwala bwe yamuddamu bwatyo yamugamba bugambi gw'oli kiralu namubulookinga naye nga weewuunya yali akyamusaba ssente batuuzizza abantu ebintu byabwe basindisa abantu mu bizibu eby'enjawulo kati having said that njogedde nnyo katugenda mu show ya leero abakyala babano famire yonna era ajana nti nno abasawo bababbira lubaale waabwe kati banoonya ssente obukadde obusoba mu 20 imagine ze baakalyako ne ze bagenda okulya kati zigenda mu bukadde 20 baagala kununula lubaale lubaale kyeki mbu simanyi babba embugo ne babba simanyi n'obuntu mbu kati ye lubaale baagenda naye tugenda mu audio mukyala bwati bwannyonnyola halo gyebaleko nnyo ntuuse ewaka ntuuse ewaka sebo mpuzi waŋŋambye gwani ntusamanya bitwe wa oliwo yeno
Maita yo mbuya kwenye. Mbusifu chikati ninyonyole kizakitili. Mbunambe. Tuina. Tuwa ine mtu vya chikati. Vya chikati hali ya tata. Uwoli yolinga yogele la mukama. Uwoli toli sefu kuogele lao. Nati nawe mizigo jimanyi. Mizigo. Ehe. Ati funa kuhu yogele la mpola mpola. Nenga mkuli la budonji. Hali. Hmm. Iyai. Tata anga yasikina nuhuze vintu ya wawe. Ata wasi. Tata chalo. Tata yafa. Bali wa mwita. Bali wa mwita chamuangile yono sani. Ani? Chamuangile yono sani. O wawa. Mugerele kakunga. Mm-hmm. Nihenga yetuwa nuhuze vintu ya wawe. Kalifetuwa kulanga tulibana batu. Hmm. Nga tato yu ulimuaka. Tulaba ulimuaka ya chaza maganda pe. Nabaita. Nabagamba nti yu nakuweru temu njesu. Batu ya kale nakuwa nga kumanyagana. Hmm. Sete tuate dira kurungi nyuzi mpwezo kugenda wati. Mtu vya chikano vya samira kula ya adina. Hmm. Kati yu netuwa ira wakati ya tuko ya tuko kufa. Pata mute te ya fayeka. Kutubu ya tuko kufa baba mutaba mutabati. Ya kumachia ya pera na agenda na alima. Mwe ya pera na agenda na alima ya mama ya liya chazi ya wabili. Mugenye wa yunga ita mama atisenga. Ya wabira na yao ya mama na atalima tata na alima kukubo. Kati ya pamula babu na buna pamula. Umekaji ya sanga wabili kila mugenye wa yunga yosuzeo. Na agamba tata mbonga kitaro. Na agamba anga kitaro. Ngata ise waka akasanze no masanga azira. Kati nipata manisi kakichata de waka. Mama na agamba ise waka jekali samutu. Omusaji agamba ati yaki inga kitaro. Kati wivali wale kilo mgeyo yunga dayo. Tata ya soko kudayo waka. Kati tata ya soko kudayo. Ya mga amba anga kitaro mba ya liya mumanyi. Yali umusaji wakuchari la mutaka mune. Ngana umumanyi. Nangi inga mumanyi. Nangu mwitani. Nangu inama. Nali wamuhita. Mwamuhita anga terulaga. Terulaga anga nae. Ikati nae yafa. Nae yafa. Hmm. Mwamuhita anga terulaga. Katina mana agamba hii. Mwamuhita anga agamba manange. Mpulite kufini. Mwoyo msaji agamba kitata nagante. Hama soga bada ankana. Ya mahibi ayogela. Naganenda. Ichintu mwamuhita anga agamba. Ichintu mwamuhita kusira. Mwoyo msaji alwacha agamba. Ante inga chitarunga. Ate wakati kusiri. Mwamuhita kusiri wadu mwana. Ichi. Muna ene bazireka aweba tiyo tata bwe yaddayo. Ni yaddayo nga akola chingurumbe rumukwa atanga atawa. Soka ambi ne mama neyo mgeni ya mwere kira maangu na akuma wawo. Atiko ya kuma wawo ya gendo ukulaba nga tata ya mbo desati nga mwita ni mikono kwa ati nga mwita ni mikono kwa ati nji. Mama na ita kumulido wana wafaa mkase bofu. Na mkugamba na yona. Teona vaa tusanzi mkona hatu mkugamba mbonga chitaro. Nga tuwele kiro mgeni. Atika kationo ya soso kudayo. Chitaro chikila sanzi waka. Ngatayo bila nga kuba mikono katechea mtuwa munga mwono mkase ufu nga mugamba anduka maangula vichia saanze waka mama ya gendo kudewa wati ngatata alimudira kurachi atawa ngatata ya nikala miyo kuruwa na yugiri ni ngatasukura kwa msaliguwa mnindo ni mukamwa mnindo ni mukamwa omuntu abadomu lamu omuntu abadomu lamu ngavane munimiro nga vane mwenye ya lima nebafunga nechemi sana na alia kati ya zozali nga sawa kumingo mgeni ya dayo kwa mgeni ya lia agenda jinja mama nebe musobe na agamba wa nange o msaji ya kusanzo mkubo na agamba wati nebo hati chichi chisi o msaji jono chichi kuta nga rata wana ezigambo tv ya nebo ya raba mama anga duka ya kenda mundiro ya raba mama anga duka mama na musanga manyumba na mwete kako na mkuza chichi nengi ezigambo tv ya munga ya garoko kira nengo msaji mungi mkamwane mnyindo mkamwane mnyindo katichava mama na agamba kuzendia kati ya tepo yali kati matemwali uo katetwali uo nga abana kati nga anza mwanyini nalina akafumbiru nga nejina akafumbiru na akamara uichi doza ngemu uichi nga zari nga bili nga yijini mtu wala ya kusa tuna sinawe zari na mwezi nga mama nga wakati wa mama taina vana balina wali uo mvubuka mvubuka yali hatu walo mgenye kayunga kugali kugwe bali babera na yu mvubuka mkuru uyu mkuru wa fe omulenzi nga ye ya waso omukazi ye mukazi we yali taliru era naye
mama nga eromo yakwata omusajja oyo mujukira tuli ku kkubo abantu bayitaho nga bamuyamba yambaho nga bamugamba ono tolina kyogenda kuzza amannyo gasibye kale mama n'agamba nkole ntya era omusajja oyo yawulira emiranga nga bakuba emiranga ewaffe ewaka omusajja oyo yasooka okukola ki ye yasooka okujja kati omusajja oyo bwe yajja awo tata we yafiira awo wenyini nyini awo wenyini teyasula nakosula teyatusibwako wadde na muddwaliro n'afa kati taata yafata yogedde ki bino ebintu byaffe ebyawaka nga talina mwana gwabulidde fenna twali nze nali nfumbiddwa kale tugambe nti mufumbo nali mpezezayo omwezi gumu niye talina gwe yabuulira wadde kuba nze ndi mwana wakumeka ndi mwana wakuna mu baana ba taata n'abalenzi webali teyabagambako omulenzi omukulu eyali awasizza ng'alina n'omwana omu kati ate ono omulenzi omuto bo baali bato ddala kuba bo be banzirako nze nzibwako abaana basatu abasembayo naye ono omulenzi yali omusika gwe bateekako musika wa taata yali muto ebiseera ebyo ba yali nga wa myaka ba gyali musanvu oba mukaaga yali muto ng'abo bato kaakati taata n'afa bw'atyo omusajja ono ajja n'akola bye yakola awo n'amaliriza yakola okutegeeza omusajja n'akola biki by'otegeeza nno n'ajja n'akola awo ye jambo bwe baali bagolola taata nga bakaaba weyawulira kati ye bwe yagenda teyatuuka we weyawulira bakaaba yajja simanyi oba yakola biki oba yakola biki maama yakanda nga agamba bantu kati ng'abantu abagudde bwabo okutegulategula mu nyumba bwe bagenda omugololera n'omusajja naye we yafunira chansi ndowooza ekola ki emaliriza byayagala kati ogundi maama ye teyagambako bano owaayo ono yazzeku misano yagambye taata ng'ayogera naye mbu tebamufaako era omusajja oba yakola biki awo te olwamala n'akola ki n'agirayo kati bwe yaddayo n'agenda kati ffe twatuuka okujjaano buli mu bamubikira bamubikira ng'oyo omusajja taliwo oba yakomawo mu kuziika saamanya kuba maama yagaa nti yazze nga yaakakutuka n'akomawo kati awo ne tubeera awo emyaka ne gyetooloola ne nga ziise taata kyali kyenda mu meka kyali kyenda mu gumu kyali kyenda mugumu ne tubeera nitwetolooza emyaka egyo gyonna gyonna mpozi ng'ebintu byawaka tetumanyi nti ani oba ani yabitwala oba ani yabitwala ffe twalaba nga taata kujjaawo ng'agamba baganda be nga bakuŋŋaana nga basala embuzi biki bw'otegeeza nti n'ebintu byawaka oba otegeeza ki mayembe lubaale biki biteega because bw'oŋŋamba ebintu byawaka mba sibitegeera ebiki lubaale kati ffe tetwamanya nti lubaale waabwe taata yeyali akola ki yeyali abitwala ku baganda be bonna abaaliwo lubaale mbu yeyali atwala lubaale bwe temwalabangako taata ng'asamira oba ng'akola ebintu by'ekisamize munaye ffe tetwalabangako ng'asamira kujjako mpozi nga kwe yayitanga baganda be okujja okulya embuzi nze nga kyemmanyi nti taata asala mbuzi yaki yabitanga yebitanga nga gye basala naye nga baganda baabagamba kugamba embuzi ng'azeerundira n'azikwata n'azirunda n'abagamba enkya tulinayo ekijjulo mwajja kujja tuli ekijjulo kyaffe nga kulinganga ku mayagana kale naye ffe tetwategeera era taata bwe yafa teyatwanjulira bintu ebyo naye kaakati obuzibu bwe bujjidde taata ng'amaze okufa kati wayiseo ebbanga ya myaka buli mwana natandika okufuna embeera etali ntuufu nze mwenyini nze kamwakoogera omutwe neguma omutwe gubadde gunyuma mpozi nga neeri banange bakola ki bayisibwa bubi nga nze simanyi ate nze kati nga bwe nali eno mu ttawo nga neekolera kati bwe nkola akolayo obulimu nenkola naye ngeera byakusika mu wanga tebitambula bwenge omutwe gunyuma omutwe gwanumira ddala okufiira ddala emabega eri ndowooza yali 2016 omutwe ne gunyiikiriza ne gunyiikiriza ne gunyuma naye magamba kannaabe nawano mpulira ekintu enkwata wano mu kifuba nempulira nga kyentuddemu nga kitegeera mpozi nga nabo bakola kiki nga batambula kati bwe batambula nga bo batuuzanga ebyo ebundi batuulanga bakola enkuŋŋaana zaabwe nabasa nga bakuŋŋaananga bwe bakuŋŋaana nga baganda bo n'ab'ekika nze bwe bampita nga nze mbeera mbiize ku mulimu gwange nga sikola kisigenda ejjukira omutwe guno abantu bakuwa amagezi n'abamuko kino mbira amakerenda simanyi nywa amazzi nnyo nga ndi omutwe gunnuma ne wenywa amazzi kimu kyenye muno nga mpulira ekintu omutwe gunnuma ngagenda otakuta omutwe amazzi gagampita mu mayitirivu ne ngamba kiki nga nze simanyi nga munnange mukwano gwange nga ntwala
abampa ku ddagala omukazi ngampima eddagala ngampima ejjezize ngannaaba nga omukazi ngasaakusaayi ngasaliramu enkoko nga ngenda ngannaaba nze nga simanyi kati mpozi eri bwe bakola batuula naye kati Lutu eyali eyokubiri nange ne ngenda ne tutuula mu kyalo n'abefamiry ab'ekika betwatuula n'ab'ekika ab'ekika beeri baatuula ne bagaatula akatulaana emirundi ebiri naye Mayika ono omukulu waffe omulenzi eyali yawasoma mukazi we yali amulinamu omwana omu omukazi yagenda n'amala n'awasa omulala kati oyo omulala gwe yawasa wano mu kutandika okutuula nga batuuza ebintu ebyo gwayina gwe yawasa oyo omulala gwayina kati bano abefamiry yaffe ab'ekika kyaffe abaana ba taata abalala ne taata waffe omu ayasigalawo nga bagamba Mayika n'omukazi ono gwe waleeta gw'omanyi bye waleeta mu kika ekitubimanyi nga bagamba muganda wo nga bagamba muganda wange n'ono mukazi we n'oyo omukazi we gwayina kati mbayina bye yaleeta gw'omanyi bye waleeta muno mu famire kati nabakitegeeza nabo baali baatambula ne bamuganda wose omukazi gwe yawasa ng'ayina bye yaleeta mu famire ne bamugamba ffe Lutu eno eri gye twatuula n'eno gye tuzzeeko tubeeyawuddeko mwe mumanyi musigale n'ebintu byamu naffe tubeere ffekka kati abo abeeyawula nga be baliwa abaana ba taata abalala bafamiry ab'ekika kyaffe nga bona olaba ekika nga kitudde bali ne beeyawulamu ne bagamba ffe tusigadde kuba abataata baffe twagula bano abaali eno ebugere balala bali eri ekyengulu eri bataata abato bataata bakulu bali bataata abalala beeyawula ku famire yammwe beeyawula ku famire yaffe ne bagamba musigale ewammwe naffe tusigale ewaffe tetujja kudda wammwe era abo ne basaliddiro ne bakola ki ne bagenda kati nze ako akantu ako nakawulira nnyo nga bagamba mwannyina waffe ono omukulu waffe ku taata ne bagamba gwe ne mukazi wo mwamumanyi kyemwaleeta kati awo anagamba mumusimbamu nange ne mugamba ekitegeeza bino ebintu ebituluma wano si byaffe ebintu mwagattamu birala kati awo ne tujja ffe ne twagala tukole ki omusika ono yali omuto anzirako n'omuwala omulala ddako oyo omusika ne twegatta ne tugamba naffe tulina okumulwanyisa lwaki ebintu bino bitubuzeezaako emirembe ate wano webagamba nti ebintu byogera bikwata baana be era nabali kyekisinza obbajjawo wano ebintu webagamba nti byogera bikwata baana be lwaki bikwata baana be ba mukazi oyo bokka era ayina kyeyaleeta oyo mukazi alina kyamanyi oba mukazi woyo bugwere buli mwana agenda ebugwere bukojja akomawo nga bagamba mbu aliko empewo buli mwana agenda ebugwere bukojja akomawo nga bagamba nti aliko empewo ekintu ekyo kyatumubeera ne tubeerawo nga tetukkiriziganyiza kati ng'olwo Mayika yagamba kyagamba mbu kituufu oba nedda nga yeegaana ate bwe baaleeta bali abasawo bali bo abaana beekyangirako n'omusawo gwe baaleeta gwe twakozesa yamuleeta yagenda n'amuleeta bwe yakolanga emikolo ng'era bagikolerawe buli kimu bano nga banyenya bunyenya mitwe abo abatweyawulako nabo banyenya bunyenya mitwe ne bagamba sawona nga mwemaliddeko kati ate ffe kyetaategeera nga tugamba ye mukulu waffe ndowooza be bali kuteesa n'omusawo mpozi omusajja ali kumutereereza bintu bya mukazi obiteerere mu ki mu mpewo zaffe kati ffe netujja netukola ki netugamba tetujja kikkiriza ffe nga ffe nze ne muganda wange noona omusika tugamba tetujja kikkiriza bali bwe baba batweyawuddeko naffe tukwatagane bameka basatu jjukira nga nze ndi mulwadde bo tebalina kibaluma ye nze ndi mulwadde ekintu kyansimba eno mpulira nga emabega eno kubibegabega nga kimenya empewo enfuuwa yagamba nze kitegeera kati ono mwannyinaze ono mu ngundi twakoma okutuula mu 2019 mu January kati bwe twatuula mu 2019 mu January oyo abo ne batweyawulako kati wano we twatuuka ate mu 2020 mu covid ono owokubiri covid owokubiri awo mu gwokutaano fena ffe ne tubaako ne betwaleeta ng'ate mukono omusika yabatulabidde nagamba muleeta abasajja bano bajja kubayamba oyo omukazi yarugamba nagamba nti nze empewo zange zinaga nga oyo omukazi yaleeta ekitambo mu famire yammwe mbu mulamu wamwe yaleeta ebitambo oli Mayika omukulu kati naffe ne tugendera ku byono omukazi kubanga era twali basatu kati ono mwannyinaze omusika ng'awasinza twali basatu kati naffe ne tugenda ku bigambo byono omukazi eno eyali muka muganda mumu eyasooka
ono omusika omusika muka muka omuto natugamba muleta abasajja bano nze mbamanyi beno wafe kidera nze mbamanyi bajja kubakolera ekitambo kati nga lwaki mukiriza balamu bamwe be baba baleeta abasawo ate mu maka agamwe be baba balagirira abasawo ono yatufunira nga tetumanyi n'abatufunira kyokoyo omukazi naye baali bakamuwasa buwasa n'abatufunira tetulowooza nti nga baawa b'ekidera yatukkiriza kati ne bajja kati we bajja ne babeera waawo baasulawo okukeera okutukeera ku makya nga batugamba ebintu mubo bagenda nabyo bagenda nabyo baakolaki bwe baasulawo baakolaki ate baakolaki tewali kye baakola kiri awo tewali na mpewo yasituka kwogera ne bagamba mbu ekitambo baatula butuuzi bwoŋŋama mbu tewali baakola kiri awo baatula butuuzi ne banyumya ne bukya nga tuyimba tuyimba baatuyimbisa ennyimba ne batuyimbisa ennyimba ne tukola tutya obudde ne tubukeesa nga tuyimba buyimbi empewo ne zigaana ne bagamba mbu ekitambo ky'oli omukazi kye kirimu kati mbobo bagenda nakyo bagenda kubijjiramu ekyo kati ngolo bagenda naki bagenda ne igundi bayita igundi ekifundikwa ekifundikwa ky'omusika ekyomusika ne bagenda n'olubugo n'egundi n'ensimbi enganda ne babitwala byonna ebintu ebyali bimaze okulukibwa n'akalala kali awo nga tebaluka mu muddo akalinga nga kalanda lugo ne bakalandiza bwe kati akaguwaako ne babitwala ne bagenda nabyo kati bwe bagenda nabyo banaifu tetwamanya era baatugamba nti amujja kujja ajja kujjayo tujja kuzibawa tetusobabiremera mwana gwe nga batusaba embuzi nga batusaba enkoko nga bagenda n'ebyo ebintu n'embuzi enzirugavu bagenze kujja mu kitabu embuzi mwe mwagigula enzirugavu ffe twagigula nalimwewaka ne bagenda nabyo ne bagenda nabyo ne bagenda n'ebyo ebintu n'ejjembe ne bakwalika ejjembe kati bwe baatwala ebintu ebyo baabitwala mu gwakutaano ne mbagamba olwo nga mumanyiye waabwe anti olwo tugenda nakuona omukazi omukazi ono amanyiyo feri mulamu wammwe mulamu wange kati era bwe byatuuka mu gw'ekkumi ne mbagamba nze bwe nja okujjiramu era nja kujjamba kime bwe natuuka yeeyo ne babiremera baatwala ku nsozi manye kasaato nsozi zasimanyi kasaato twagenda ku lusozi gwe wagenda naani okukima nga kati wali ogenza okukima kyembugo nefu n'ekifundikwa n'ejjembe nga tugamba mbu bwebana amala obbikozesa bwebana amala obbijjamu eyo tugenda kubijjayo bwe nagenda ne babinyima baddamu kututwala ku nsozi wagenda naani ku nsozi nagenda ne muwala wange mu first born wange ate lwaki mulamu weye twagenda ne mulamu bikozi yali amanyiyo twagenda naye twagenda naye nono mulamu wange nange ne muwala wange kati ate baddamu kugenda kututwala ku nsozi webatwala ku nsozi ate batugamba mugule enkoko ku nsozi zaawo fumba kijjulo eyo kasaato eyo waabwe kasaato eyo nga tugenda ku lusozi baluyita kasaato twatuuka eyo nga batufumbisa kijjulo naye mwana gwe nkubuuli nze kyasinga okunsoberera kyamalamu amaanyi nze ekijjulo kyonna n'okutukozesa emikolo gyonna gyonna nasekanga busisi nga nseka busisi naye nga mikolo bo bagenda n'emikolo gyabwe mu maaso ne bafumba ekijjulo kati bafumba kati nga gwe kyakyo kusesa nze saategeera banze nasekanga busesi nga tomanyi lwaki oseka nga simanyi lwaki nseka kati muwala wange nangamba naye maama kiki namugamba simanyi mbeera nga enseko zijjabuzi simanyi oba nseka kyoba nseka ki nga nseka busisi era bwe byagira ne bafumba ekijjulo ekyo kati ekijjulo mwe mwali mukitutte baatugamba mbu tufumbe enkoko n'akalo netwebaknze bagenda okukiyisa nga nebaze n'okwebaka bwenti mwasula ku lusozi tetwasulayo just kugendayo ne mufumba ne muvaayo kati mwavaayo sanga meka twavaayo misana twagendayo saawa misana awo netuvaayo gaggulo saawa nga kkumi netuvaayo era twavaayo misana kati ate olulala ate era netuddayo n'omusika mwennyini ono omusika nange ne mukazi we olwo nga mugenza era era ne mugenda ku lusozi kati ate olusozi olwo ono ate gye yatutwala walala naye nga lwe lumu kale tulinga ngaabalwetoolo olwobwetoolozi nti ono yatwala eno saidi baba baali babiri muzeeyi
agamba mbu ye muzazi simanyi azazi mpewo n'olyo mutabanji we gwe yakolera ku zize ne gitereera kasita oyo ne yatwala walala era naye kye kimu kye yatukolera tetwasumba mmere ku oyo yatugamba tugule enkoko tujja okibwokya ne mubuuza ne mugamba muzeeyi naye bukalu ki bwe mutukozesa mugamba mukole obukalu mukole obukalu bukalu ki bwe mutukozesa mutukozesa ebintu bino n'ebintu byaffe bye mwatwala tetubiraba nako lwaki temubitulaga mwabiteekawa bannaye kale ne bitusobera kati saawa eno ate bwe twaliyo twaliyo mugw'omusanvu ogwo mwaka oguwedde kati saawa eno era bennyini baatulaganyisa mutuddeyo mugw'omusanvu batuzanyira buzanyizi ku mitwe kati bwe muddayo mwaddayo ogw'omusanvu bwe mudde genda mugenda mukola muba mugenze kukolaki tandika kati tubyagala twagamba tubyagala kati musajja n'atugamba nti bwe muba mubyagala mujja kujeera tuddeyeera ku lusozi simanyi mulyoke mubifune muleke nga muteeseteesa abantu ewaka naffe tujjireko nze kati katemba gwe batuzanya simutegeera batuzanya buzanyi katemba katemba kati n'omukazi mwennyini eyabatuleetera naye mu December w'omwaka guno oguwedde wuuyo yanobye kati simanyi oba baali ku kibannaake kati saawa zino obuzibu ki bwe mulina obw'empewo ewaka mwannyinaze omukazi yagenda ewaka tusasise ffenna tetutegeeragana tetukwatagana omukazi naye gwe mukwata mutya ekifundikwa ne mukiwa abantu abalala ne mukwata weziba empewo zammwe ne muzikwata ne muziwa abantu mumanyi kati abo basaba baganda kiki kye bakolera mu mpewo zammwe zebaku kye bakozesa empewo zammwe era simanyi kubanga kati mwannyinaze omusikazi ye mugenda ffa mugwe mugenda siraanamu musiraane paka we mwakoma mwannyinaze ye takyategeerekeka kubanga kati ne maama mwennyini tatwagala omusika twagala abantu batukyayiye omusika omusika tategeerekeka atya lwaki omutwe guno gulinga oguliko gundi alina empaka tawabulwa era okumulabira olabira ddala nga alina ekintu ekyamwambala tagambikako tosobola mugamba nti kole kino ntu anti mwakwata kati yakwata ekifundikwa n'akigaba kati nze nagenza okulaba yali atandise n'okugyamu enzigi mu nyumba ye yazimba ennyumba wadde yatanagizaako bulungi naye ng'enzigi agitaddemu nenda okulaba enzigi ennyumba eyasamye bwenti nemugamba enzigi ozitwala wa lwaki ogyamu enzigi nti aa sizaagalamu kanzigyemu ngenda kuzaamu endala nemubuuza oyinza otya okupangulula ennyumba ennyumba nga tonnabafuna ndala kigenda kuddamu kati ennyumba esigala kyangala bweni bana eyo tuuka mu kyalo n'owulira nga nenaku okukuddira naye tuli bubi nze nkubuulira abantu bankyawa tonda ennyumba zange tatongola bintu bivunda n'ogamba bannaye bantu ki abakukyawa maama bannanga abantu bankyayira bwereere ne ku mulirwana ne kunaimba ne wenkolera wonna bakasitoma bonna tebakutikala omuntu akutuna okuba tinamala n'atambula kutamba kinagenda nzisimanyi kyatwambala okola mulimu ki ndi wa mudaala ntunda nyaanya kabeji n'obumonde obwo kakati yo n'omukazi ono yabalagirira abasawo ye bumubuuzaako ye alina kyakugamba omukazi anti oyo gwe nkugambye naye kati yanoba nti ye tokyalina connection naye nze kakati bwe mba mukubidde essimu ye nsobola omukwasa naye ye yatugamba n'agamba bannaye muyinza olowooza nti nange nali ku kigendererwa kikola ki kigendererwa kitwala bintu byammwe saali ku kigendererwa bwe kityo nze nali manyi abasajja bagenda kukola kikuba mbamanyi ba ku kyalo waffe naye bwe muba mwagala eyo waabwe gye yanobera n'agamba bwe muba mwagala mujje tugende nze mbatwale gye mugenda okukola ki okubawaabira naye ndabira ddala nkuba abasajja baatukola ki simanyi mwakola bubi nnyo kati ate oli muganda mwoli ye ali bulungi kati ye bali bulungi n'abaana be bennyini bafumbo bali bulungi nabano baganda baffe abalala abakulu bebakwatagana ye n'akwatagana nabano oli yamulabira omukazi noono omulala bwe batyo bakwatagana ali bulungi ye akola n'okola naye kati weewunya omusikaali waka makanika ne bwaleeta newaatuula awaka ne bamugamba nti oba pikipiki ngeeyo tekakyamuwana mirimu
yali ene kyebando azeyo nokudayo mukyalo yali akolera kyebando kati oli amanya nti ne mwe mwakwata ebifundikwa na buli kimu n'empeoza muno muzige ne muzi w'abasaba baganda oli akimanya tebaba nenya era kati aseka busisi aseka busisi kati bwala bango nadaga nga gamba tonnapo ojja kudaga nnyo simwe mwabigaba naye yatukwa bituuse n'okuggyayo muganda wange ekyebando abadde akanikira kyebando nga gyakolera naye yakwata ekkubo n'addayo mukyalo saawe naali mukyalo ali kunkumbi alima ne byalima tebijja bannange mama gwe mpulidde ongambye luli nti n'oli mu muzigo twali mufumbo nkupontire ennaku yatuyakadda tuli tuli bafumbo buli muntu yavaayo mubafumbo aliwo bwewaka yeyombekedde ate abaana apana abaana bakakubeera nabaawo nze mmaze nabo ebbanga nga ndi nabo mu muzigo ebbanga limmaze waneeno nanoba na mwana wa myaka esatu kati omwana oyo ali mu myaka abiri mu ebiri oli naye mu muzigo bonna abaana bataano mbadde nabo mu muzigo omwana mu myaka abiri mu ebiri muwala mulenzi muwala naye nga abaakuze okubeera naye mu muzigo maama ngamba bonna mbadde nabo mu muzigo bonna bataano mbadde nabo mu muzigo ne bakuba nti nokati bagenze kwepangisisa nabofumbirwa ne bafumbirwa nakwerwa nenaku nyuma nti ndi mwana muto nendebala okutegeeza sigenda muswa musajja nafumbirwa edi yalimu yokkweri lwaki tewadda mufumbirwa simanyi ugasinga nabo bonnambako kati wana abasawo omwaka mugende babagamba batya baina oyo omusajja yatugamba n'atabula eddagala awo n'atugamba tugende tulikole ne ngamba mwanyinaze tetukola ddagala lino ddagala lino lyaki mugende mulikole erigenda kubayamba simanyi mutabulemu omuzigo simanyi muvumu muyiwe mu kkubo nze lyange nalisuula ne mugamba tetukola ddagala lino eddagala ligenda tutabula ffe kennyini lwaki tukola eddagala lino envuli yali naalotutaani tugamba tuliyiwe mu luguudo wakati nze saalikola kati bwe twagenda ye yatugamba kati saawa eno salesale gwe tuliko yatugamba mu gwa musanvu wagenda tuwa ebintu byaffe kyokka baatu lwaki gwa musanvu babikozesa ki anti ezo kyembuuza mutamubabuuza no ogw'omusanvu lwaki mubikozesa ki biki ebintu byaffe anti kaakati olaba kati bo egundi gye bateekawo batusaba ssente baagala emiliyoni nnya kati ku miliyoni nnya nali nabasindikirako emiliyoni emu kati miliyoni emu kyokka nga tusasula ebintu sooka oleke maama miliyoni nnya nga zaaki zaaki tetulaba kyetwakola ki kyebaatukolera wabula miliyoni nnya balyoke babituwe kati miliyoni nnya babanja miliyoni ssatu naino miliyoni gye nabawa bagirira bwereere kyokka miliyoni eyo nagibasindikira nga ate mbawadde emitwalo ataano kati naakabawe miliyoni emu n'ekitundu miliyoni nnya tetulinaawo miliyoni emu n'ekitundu mugula ogula kifundikwa na jjembe lyamma kati saawa eno batusaba nga tetulina nekyetulabako wadde ntubuza omuntu atuyamba tuuza amagezi yatugenda mwanyina ge yangamba yabakubira ekimu ne tamugamba muli basiru nnyo nja bayamba naye banaye kyetusasulira tetukirawa wabula kusasula bintu byaffeanga wuuyo no wangambi tulina na airtime tulina na banange nkubuulira siina wefuna olukumi olwaleero ebintu birekawo kati maama abo bange bwoto ku mudaala akakadde akamu wakajjawo n'emitwalo ataano wagijjawo yangamba sijja kuwa basajja bano sente zonna naye sente endala nengenda nengula akatakere eyo mukono naye kati natunda poloti sente nezigenda bwezi basajja bantundisa poloti nenaku abasajja bano mbadde njagala tubatomerenga n'ogw'omusanvu tekunnatuuka lwaki batulaga nsi ogw'omusanvu
Baba, Tata, Gwayo gira wali wali akafanga baka muzi kanga ba wichi ya kambana mwe wichi mbaka Gwayo gira nikugamba Gwayo gira ntikati hiya simba kusira kubana ba walanti ya vana bange sika tuunda Habana bange timbajianga kemali Nga kari nga gamba baganda be Mbabaganda be mbo mtu tawa Kati inga chichicha tegeza wa ndo tebaba sasula nga mbo baba tuwadi nga buwele ila basajia Hiye kati vana baganda be ndoza wali kutata wa formula lono ayangala nye vya ntumye ukuli ya lagi ange vya ndoza yeke yeke ngera angecho na gamba vya mwatu nuli lava anave nye ukuvakuru vana bancho mjimu gogera nivyo salama gizi rote ya damu kula kate ya mkogera kati mwe nga mtu ayagalo bawa sawa wasiza vwerele na abatu alira vwerele mama nye wate kate ya asiko wayo sukari yovano wako kati ngewe vya ukuchara vya vintu Kati ye mama yali wa mama ali mucharo akolaje mama tungabutuzi wakawo atu mama kadiye aha kati ongambye ntino mama yabacha mama checha muleto bachao andika kati ate yokutenolio mulenzi uwo mukazi omusezi yokutenemo ne muganda moli ayina omukazi ayina omukazi omusezi mulo gobacho gamano olio mukazi musezi Walio mkazi msezi, mkazi walio ya tulete ya noko sana Naeza siti wakana na mu Kupange bintu bivareta Omkazi walio ya liyajia Ya ndienda mwanyi na ziagina na mjie bukwere Bivintu bivaba kuzisabio na vyo nanze na lintegira Wa msari mbuzi ya blaka, enkoko ya blaka, ufuguru wa blaka Kakati wanuwe ya mali viza mukuleta omukazi oyo bwati nga fujituli wakati kumi mutukuma mugole omukazi oyo ajema ebiviiri nga bimagaladde bitiriri kale muni kaweke nga byonna byonna byetuuma ku mutu gwa byali bimaze ebbanga kino tetusala oli omukazi ekintu ekyo kye yatusinga nga bagamba okoleke ogambye bamusala embuzi ya black olugo lwa black nga bamumusaba ebuko ebuko ye nakkiriza nakolera omukazi oyo emikolo mbulu okuba gye yali asoose okufumbirwa yali tazaala kati nga yasikira kisikire kino kya jajjaawe kati ye nakkiriza n'abikola kati bwe yabikola nze ndi wano ne muganda wange omuto wange tutudde tulinda mukazi mugole twalaba omukazi ng'ajja n'ebinakyo ebiviri ebiviri bikaweke byonna ebivundidde ku mutwe nitugamba ono omukazi bwaite bamusazeeko embiri yona omugole nga ono mulenzi munne gwe yalina agenza omukwano gwe yamuwerekera mbobwe bagambye mukumalamu omu yaba amusalako zino enviiri ng'ali ku mulyango tetwebuuza nakwebuuza nali naakazaala oluzaalo olumu tetwebuuza nakwebuuza nti lwaki ffe tumuzimusala lwaki bazisalidde waabwe maama waffe yaliko naye maama yali gambye nti banaayite musala nviiri ezo lwaki tebamumweredde waabwe bajja kutwemanyirako wano ogundi byonziira byabwe saawa eno kati ono omukazi ono yali atuleetedde abaana abasajja ye yatugamba nti ekintu ekyo singa mwagaana okusala enviiri bwe muti yali addayo yali tagenda na kufumba wano yali tagenda kuyingira mu nyumba kuba bamugamba tayingira mu nyumba nga tebamuwadde enviiri omugole olunaku lwe yatuuka enviiri lwe twamumwa ku lubalaza ate nze mwenyini nze kamwa kwogera nze kyova olaba nti nze ebizibu byonna byonna byambadde nze namumwa enviiri omugole mwamumwa nga tannayingira na mu nyumba kati olwo nga nga tannayingira na mu nyumba kugambye twali baana bato maama waffe nga waali naye maama teyatugambako nti
bate mumumwa ate okumanya nti nobali n'ekigendezwa kyabwe ne bawe omusajja yasigala mabega n'asindika mukwano gwe wa kukyalo n'agamba ah mwanyina mwayina byagula wali agambye omukazi mumumwa eviri kosa tetulina jirita n'agamba jirita zizino tuziguze banaye tetwebuuza nakwebuuza kati saawa eno gwe nkuba obutambi n'enziramu emabega kati kasa amalo kumumwa boti enviri naingira mu nyumba atajukira zao nali mufumbo obufumbo bwange bwatandikira okutabanguka okutabanguka paka nejebuli eno nayinfa mubufumbo omusajja nanegayira nga zentambula butambuzi ngamba okubeera nje kati ekisinga kati saawa eno byawukazza nga mwakola bubi okumwa enviri z'omuka kati mbesaba zino muli bameka abakwatagana abakwatagana tuli basatu gwe tuli basatu n'omusika ate omusika naye ogambye alinga mawaya nedda ategeera naye kale engeri gyayogeramu nga yatandise okwogera olaba nga naye ate n'ekirala okumugamba kino tokikola tawabulwa olabira ddala nga alina ki ekyamwambala naye ng'okutegeera ategeera kuba makanika paawo eno omukazi oyo abadde tayagalana na maama nfe tuline maama era nga nze ndabirira maama naye kati saawo eno okulaba nga maama yemalidde ku oyo omukazi kati omukazi yo olwedde yazaalawo dda yazaala abaana musanvu kati abaana bo abantu onaibo babiki bwali owuliddeko nga bagamba mbe omukazi musezi ne bagamba nti bamukwatako n'okumukwatako ngaasera naye byonna omukazi oli oba alina ddagala ki byonna yabisirisa dda yabisirisa kati akaana akamu waliwo akaana akawala kamyaka ndowooza kati kawezezza emyaka nga 13 yakawaako okusuza maama bannanga akaana kasobera maama mu nyumba maama yagamba ti sijja kuzikiza taala kuba mbwe yali mulwadde akaana nga kawalake akaana nga kawalako oyo akazzukulu ka maama kazzukulu ka maama maakamuwambo kamukuume mu nyumba nga mulwadde akasi kitambo kyakatabaala ekiro maama enyumba yagisiba nagiteekako buli kimu nagamba njabalandabe bano abantu bebagamba mbukugundi omwana oyo yatawuka ekiro n'atawuka maama namulingiriza mukatuli kuba yamusiza mu ddiiro maama nasula mu kisenge waliwo mukamwanyi na maama yamugamba tyoyo omwana nga olimu okubusabusa tebamukwadde akusibe bwekiba kimulingi kitambo ng'olaba bwoti n'atandika okutawuka toyogera naye wonooyogera naye nga naawe kikukwata era maama bwe yakola kati enkirira n'akeera n'akola ki n'amufuumuula n'amugamba kwata ebikuntabyo okirire ewamu saagala kukirira ogende nja kubeerawo nzeka ne maama mwenyini akimanyi naye kati saawa eno oba omukazi oli alina nekyobalina maama tasobola era ebyo bebagamba nti ebaddira tayagalira ddala nakwogerako ate nga ne mwenyini yalaba n'atugamba nti nze kyendabye kwoyo omwana omuto oyo bw'atyo yasiena bwedda yakola obusolosolo muno mu nyumba nze kyendabye wano omwana nemugamba kati weyalwalaawo mukamutabanyiwe oyo naleeta eddagala mba amusiiga namugamba kati gwakusiiga lyakwambaza kitambo mu bukadde buno omuntu atandise okwotakwotagwa bakukwate naawe ng'osera kati obadde yagala nkuyambe ntya nyabo mbadde mwagala mbayambe ntya nanange mbadde njagala nyambe kyabo tugyeyo ebintu byaffe eri tugenda otulwanyirirako nga bwolwanyiriza abalala nja kudda kutunda akapoloti kange nga nagula katono nja katunda kati kyetugenda okukola ogo mpozi biri sayidi ki biri sayidi z'ekibira kidera biri sayidi ki ekidera yowa disitulikiti buyende buyende bukungu kale tuba tukutte erya bukungu balina amasabo mwagendabo balina amasabo omusajja agamba nti no muzeeyi mbukimanyi azaalisaazaaza mpewo oyo yabasamiza omusajja alina amasabo galinga ngaoba munaana
omusajja amasabo yazimba amasabo awakawe wano neye okusimbira ye kusimbira yine ekibanja kyonna natunuukira mugamba kiki ekiri wano negamba kati n'ebyafe yabizimbira ebyafe yabiteeka omwo ebyafe yabiskate ebimwe tebabibalagaako nino bye bino twabiteeka wano nedda awuza buwoza nti ebintu byamwe byamaanyi ebintu byamwe byamaanyi bwatugamba abikolerako sente simanyi wabikolerako oba tabikolerako naye nga tugamba byamaanyi kubanga oli omulala ono omulala omuvubuka gweyakolera ebyene bitereera gwebajja naye waffe byamusuula kunyekwakisi abo babeera bapange ababeera bantu baabwe mambo yamukolerako ebyene bitereera oyo ye babeera bantu ba oba ye yali akolaki yagamba byamusuula kwakisidenti kati kye tugenda okukola Eso. Kamaliza ngenda kubuura ku WhatsApp kye tugenda okukola. Kaha. Mbeera ko kamalize kwa mbe ngenda kubuura tubaako ku WhatsApp. Take the information I gave you the way you want. Hainzo jira bangi it is nonsense. Nyo na kuleba kubba. Telo jamu ini boxi yange. Umaru. Nedi okanku kume binyo. Evi mwanae no chijake njaula. Atema nyo bavuma. Kozi njogera wano abamu ne mukiteka mu feeling abamu ne mutandiko gamba ogamba gundi because abamu mukozesebwa abasawo abamu batata abamu nabo basawo which is very okay abamu ndo baseka baba kwana baba waset which is very fine ne information je nkuwadde ne bo batoyagala muntu don't look at me just look at the information ujitereke rumajja kutasa bama lo babba ne mujjano mu inbox yange ne ndio kamba sini sebi nyo ne mbavuma soka kuvuma ida chikanga 15 nodda mu line ne ndio kankuuliriza I love you so much forget on my card respect happy next time I love you.